nobody abadde alina file ebulako forensics report ya follow me. Kati saawa yonna addayo simanyi oba tugenda kola tutya nobody abantu yagaana beetondera kyokka file zeeyongera ate nguva ku beetonde ate yabazzeemu buzzi buto yagambye eki yagambye yakyuzinze piisi takyayomba ate piisi nga agamba ina n'obutambi simanyi nga balina ab'e Tanzania simanyi beekolera ate byagambye yabyogera lwa busungu bwa komera ne katakyaddamu ate lulire abadde yabyogedde nga amaze vaayo naye ate yagambye tiyajjagamba bayimbi baawa memwayagadde bimusiba omuntu ayogera ekintu ng'olabira kyayogera ku muntu kyekimuliko kasooke nnoonya nobati twogeremu kubanga omwana oyo muzadde bukulu naye omwana neegezaamu ne bamukola ki kyampisa bubi mu mwaka guno tinamulaba nga bamutaddeko empingo nali ku live n'enfirizinga ani eggwe oba live nze wa freezing nga sikitegedde nga ndaba kibadde omanyi ng'ekintu kibagamba kibaddewo mu ddakiika 5 nga kiganga kigamba nti kimyanso saakisiima mu mwaka guno era nali ttake ku mazaalibwa gange ne wabaawo abayimbi n'abantu abamu abeegatta abaali baagala omuyimbi oyo abeere ku Upper Prison ne bagamba nti yase dansa ng'ate era nnyina okunoonya tiketi nali wakudda wano nga 3 kuba amazaalibwa ge gabeerayo nga 22 ogw'omwenda kati nali njagala mpummule wiiki eyo yonna olw'ensonga nti zeddayasa obulamu bwange obulaba mbeera mu bizibu onaakuba onaakaba abantu ze bange ba mu nnyumba omusajja ansuulidde omwana onanzibyeko kino kati ngo njagala mpummulemu ebbanga mu bulamu obwo bwakwatakwata nga ndi ttaka neebaseemu buki saasobola kwebakayo ng'ate nnyina okudda ndifendinga efamire yange nga ndi kuki ku ground kuba najeewa bano wootera abakazi kalamu mumulaba nga yambadde ne mukazi we kati amudduka nze nkiwa newaka yafuuka kivumo ma atabajja kulya enda mugamba ani tubadde oyogera kwa nze mbadde neyogera byanga nikogera kati tewali buzibu ojja kakasalaga nze sirina gwenvumye kati gwomanyi gwogenda okugamba era ojja kumunnyonnyola ekijja kijje simbule balasi tuli ku The Truth Media go subscribe follow tumalako mwaka tukola ya enda lena kusomwe ziri meka lero 28 no lero 29 nkya 3 ku Lwokusatu ekiro tuyingira omwaka ogumujja then ku Lwokulala lugenda kuba lumu na Lwokusatu nyino osula mu lusozi yes nkumira ebiteego omuliro nsabira abantu abali anyina abantu bange benjagala osabira yes ndogera sula mu lusozi nasula mu lusozi nga nkumira ebiteego omuliro nsabira omuyimbi wange top 10 Mafia Boss mukama amuwa obulamu amutaasa abalabe ayongere okumuwa omuggo ogulabisa badictator abalabe be nga bwabalabisiza mu guno omwaka ate mugujja abalabise nga nemboko bafunye nga mukama yazibakoze eki yazibakubye nsabireko akaana ako kafiki famaika bakaana kato mwana wa mpisa fiki noyo omuntu omujjako otali odayasi oba muntu muzibu otalo lwe luba lwalaga oba muzibu bebabeera nga bagiramu ebyendongo biki tayogera ku muntu n'omu talina muntu n'omu gwawamagezi talina gwataayiza oyo mwana naye ngenda musabirako kubanga nyina omuyigiriza terms and conditions zaba mulekwa tebamutiisatiisa nze wamulekwa mbuwangaddemu mulekwa kubanga bagamba ati alina taata we nze ndi nfuuzi nange sina mulekwa nze lwalakirizibwa kumukangakanga abantu abalina okuboggola anti nange mpa mwana amateeka gafuga bamulekwa ate olega akakofiira kakubye kakofiira kyako kamazeko nako omwaka kaliwa kanono kavudde bweru tekandiyingira mu kujja ate bweru gasiya tavaayo n'emifumba era kaali kavudde bweru towaana nnyo anyway tuli ku The Truth Media go subscribe follow tuli wano ku climax tuga nti no omwaka guno tuguyingirira ku climax wagenda kubeerawo fireworks mujje tubeerewo tukube endongo kyakubiri na usindikidde kitone mesi ne mugaa tukole ya enda tokimanyi nze simanyi luzungu era sirwesibaako kubanga bangi mwalusoma muli ku YouTube muli mu sebo no yes if you muche wasoma people let me tell you no it's communication and information giving out it's informative ogenda kwogera lungi no it's please my brother media leka mpeeyo endowooza yange esinga ne mainstream gye muwaana bw'olowooza dayas nsaba okkakkane
nkunyonyola okyali mwana muto. How far that media can go. Kakana. YouTube egenda how far. Ngotofaayo. Ate nze ndi. Atuyagala tukudaalira nti nno twasoma ne tuli ku YouTube. Kakana mpiseewo ensonga zange. Tewali yasoma nga bamugamba nti genda okole app. Wabula emirimu bwe gyababulanga babasasula akasanvu nga naba mukolera bwereere. Ne mulyoka mufuna amagezi. Tikatugende tukole app zaffe Mukama n'azibawamu omuki. Waliwo yasoma nga gamba genda okole channel. Gwe kankubuuze. Ayogera mazima. Oyogede app. Let me tell you. Omanyi kiki kyetagisa omuntu okuzimba app. Anti kyegambye si kyoddamu dayasi. Ne dayasi mwasomera kinga tosobola kulizoninga kintu mu bwangu. Kati then gwatasobola. Osase ogamba mbu tewali yasomera bwagenda ozimbe app okole app. Dayasi bwe mwali musoma ku ssomero n'abasoma amawulire. Sidika. Lindako nze njagala kino kyongambye nti mwasoma luzungu. Ne yasoma amawulire tebamusomesa kola YouTube nga kwakola. Bamusomesa genda gakwata eizo gawandiike oba ogogere ku TV oba ki oba radio. Siwirangayo ku ssomero nga bagamba nti kati yeno YouTube channel genda ogikole. Wabula baali babasasula bubi beera wa mazima. Waliwo n'omusajja gwe mmanyi yakola ku TV emu sijja jogera yagwe ina obusungu bungi. Yagwa? Yakolako oba bonna TV n'omuntu waabwe bonna tekukyali ayimiridde. Bombi TV ne yakolako. N'amale abanja sende ku TV za myaka egi. Ebiri? Yera akyakola yo. Abalala bali ku TV babambaza ngoye kuboogerako. Abalala bo bakolera kimu nti bonafuna kuwakalango n'omwogerako nga kwayemeka 5 batononya abakolera omusaala. Ani yagwa ne TV eno? Era nyina ano omukyala gwe nasanga nga ndaba atunula bubi olwedde mubi yali akola ku TV nga wamaanyi ne kati takyalina kyatulagirako maanyi ge. Engamba lwaki olaba mukazi munno n'otunula bubi nga atolwedde you are act like me. Saalabawo kimufuula kulaba bubi kuba olwedde ebintu bingi byagezaako n'atabeera successful. Nate okomyewo Uganda ate otunula bubi. No my dear. Sinze nakulemesa ebintu bina byo badde okola tontunulira bubi kuba nange nyine ebizibu byange lwakuba tobikola ki tobimanyi. Eyo nga nvuddeyo. Dayasi oluzungu onakyo badde yagala yisa. Oluzungu temulufuula nnyo nti oluzungu nasoma oluzungu. Dayasi abantu bangi balina oluzungu nga basula bubi bali abubi. Oyogedde ensonga bbiri omvuga speed. Omukyala yagwa n'akutunulira bubi oyo simutegedde. Omusajja yagwa n'agwa ne TV naye simutegedde. Kati onvuga speed. Kale kati abagwa kambaveeko. Nurdini omumanyi. Nurdini ntege mumanyi. Nurdini alina TV ko yali akola na kati akyagibanja. Nyine yakiŋŋamba. Nina bangi nina bakyali bange balinga bana bonna bakyabani baali bageze ne mukola. Yensonga lwaki mukola YouTube. Kubanga omulimo gwe mwasoma gwali gwakola ku mainstream naye abasinga tebakola ki? No, wama musoma amawulire mulimu kye bayita blogging, mulimu ne kye bayita vlogging. Kati for one we are vlogging. Every YouTuber is a vlogger. Kati ebyo na mawulire nga mugasoma mu ebiri. Naye abantu bali basinga kwagala kiri. Kale yes bali kati nze nkuwulira TV nkyagikolera. Era nze kolera bukedde. Okolayo nkola ku Vision. Anti okolayo. No, I've been a camera person there, I've been a reporter there. Kati next year I'm having tubadde mu Luganda. Lwaki omazaako omwaka confusing. Kati reporter bakita bate. Mbadde musasi ate mbadde ki? Nowa camera. Otwala ya mawulire. Nowa camera. Naye nga nze nkola shows. Si bino byakwata bu vid gundi. Nga bano ogamba nti ageze n'asakanze nga nkola shows ate nga producing no producing. Okitegera kati ate next year ogenda kundaba ku show bbiri ku TV direct starting next year ogenda kulaba gwe beerawo starting next year. Kati kyekugamba kiki obulamu bw'okugumikiriza obwesiyeeyo. Nze nina ebintu byange byenkola ebirala ng'ovuddeyo kyovulaba ojja kumbuuza. Ne kati lwaki gwakola mu kati tobeera tobeera ku TV naye baŋŋambye mutabudde emboozi mu kati. Nedda bambi ekyo mukive nako tuli okay. Nekugamba ki kino? Tuli okay. Tuli very okay. Tukoze bulungi. Tuli very okay. Mwaka guno. Tuli very okay. Kyemwategeezako kulaga nti waliwo kituufu kyoyogera. Waliwo kyoyogera nti abamu balemereddwa abamu basasula naye n'ekyokubiri value ki gy'olina. Okay. Abamu tebalina value. Definitely. Yes, nga yasoma naye nga tali creative talina kyasula gatta ku chip brand. Ne bakola ki? Kado kitegedde nti oluzungu talina nnyo kyerukola mu nsi. Anti eriyo okumanya oluzungu si n'amagezi go sibwe gage olina okubaako creative. Kati mbadde njagala okugamba nti nze kati oyinza okwogera omuntu. But I have common sense.
common sense naye bagamba tali common ku buli muntu wadde common sense alina okuba kati nze ngabo omanyi kati nze kitwale nti simanyi luzungu kati mwe abatali common nina mwengwa ntegerekese kuba nze ndaba abantu abasoma nga batunka n'ensi ebigambo bifunda naawe ekigambo njogedde kirala tinawo gwe kalwa kyoyogera mu luzungu kale ebivuddeko ebyo nalogombita kati tugende ku kirala ekintu kyosizeemu kyenjogedde kirala nawe kyoyogedde kirala ogambye tolimu abo abali common kyokka te nga akugambye olina common sense kitegeeza gwe oli wajawulo common sense is not a common no it's not common to most people wadde nga common sense alina okuba na buli muntu kati gwe nogaa tolimu bali common kati mwabo nga bogamba nti tali common ku buli omu kati ndi mwabo abo abatono abalina okubeera naye kyenkugambye kyobadde ate kati gobadde weetadde walala no just you are stupid nkugamba birala oyogera birala what is your problem mukama katonda dayasi nzija mu luzungu walaye nkujja ankujjeeyo mukulikeyo nkwegezaamu okutta wallahi kuba buli kiki bwentyo nno bwendakira abantu bangi bangezezzaako nembalakira mukulikeyo ku vigil kyekiki pozi vigil mulumbe anti bwe busiru bwo naga eva mu luzungu mwalusoma kugenda Bulaaya si we kiri ekyo nakyo okola nsobi si we kiri asirone kintu kyofunye mu luzungu naye olwesibye ku luzungu mufunyemu ntudde wano naawe kati muno tufunyemu kikasiya bulolo ngennaku etulumira wano okutotta obusi simanyi oli musiru pada ezo dayasonya sana tufunye eki simanyi naye kirungi nti oluzungu lwotusiza wooli tudde naawe dayasi mulume twavuddeyo bambe mukulikeyo mulume mwe bali kubeera ofiiri kyabadde kinkakatako oyo omwana nze manyi music eno mbadde munnyo mu music muno mbadde munnyo nyina abayimbi nga nabo basibalabanga nkone nga bafuna obuzibu nsobola okugenda nga ndaba kati nze njagala nnyo Spice Diana nnyo Spice Kamami era omwana oyo lwe yafuna accident nawulira bubi Spice wano bamukuba mayinja nawulira bubi nnyo nnyo yani ngamba njanga nonyeze ennamba ye ne gye yampanga teriiko nga njagala kubaako ebigambo bye mugamba lwansonga nga tuwulira nti eyawukana ne manager we biki ate kiyinza okuba kyekuusa ku ekyo nga njagala kubanza alabye abayimbi abangi nga bajja abafudde n'abakyali abalamu awo tugenda tukakwogera kumbula ebintu byosinza okulaba mu mwaka guno soka tumalirize fiiki kuba ewa fiiki gye nasinza okutegeera baagala gwe ne magala mwegatte muzaale omwana simanyi yagezezako kukuma mu muliro mufaanana bulungi nga muli babiri anti ndowooza olaba butategeera bwo kati kapa eyo naawe olaba nga eragawa eyange ne muzeeyi magala ffenna tuli emyaka gitwetegenzeeko kati bwe tugwa nze naye ani asitula muno lwaki naye baana mwe mukola ebintu ebyo akubyemu akafaananyi nga gwe ne magala muli obudde mbalaba abaana seba amaka bagapisa okufa obufi mweyagale siri basonyiwa anyway nkulisaayo nebaza nnyo kiki mutalina abantu bonna abagenza obeerawo fiiki ti mukama abaddizeewo awo we mwakoze eki neneebaza nnyo fiiki Famaika omanyi abaana abasinga abaniga abo balaba balina emputtu anti ekigamba with experience kuba ze mbabeeramu tomukyamukirako bintu byatategeera buki ebisinga abaniga bino ebisimanyi bya Buganda tebabitegeera si mputtu oba tebabiwa budde ntegeerekesa anti ona negogamba yanagamba waaca wewe kituufu okitegeera naye nze namwebaziza ng'omwana kuba nze ng'omuntu omukulu nalabye amawulire nga ndi Mityana nga sirabawo omuntu mukulu yenna gwe ndaba alina kulungamya mu nsonga ezo manyi abantu balowooza nti okufa kyangu bwe kityo dayasa emisoso giri mu kufa atannafiirwa nnyoko ne kitaawo gwatakikola ki gwatakimanyi ate gwe ataagirabako obulamu bujja kutawanya mpaka ng'ozzeeyo okitereeze kubanga abantu abasinga babeekolera ebintu abwe nagamba ekyo kiwedde mukwano tekiwedde omuntu bw'afa aba takyali kyaliiwo gwe kasola banga baga taata afudde oli gobadde omanyi batakyakola ki oyina okukkakkana osooke okungubage oggyemu engatto mu bigere okitegedde bw'omala okuggyamu engatto mu bigere bakusibe ekyayi nga bwe baleeta olubugo lwe bagenda okuziikamu mukaddewo kitegedde gwa mugambi aggyemu engatto
twayogerezeganyiza n'abaana babadde bamuliko nga tumugaidinga ate nga talina mpaka namulabye nga azijjemu kubanga yaba takikola nti nno mu bubi ne bambi nga takola ki tamanyi kati bwe natuuse ne nnoonya muzeeyi Magala wamunoonyeza ng'olaba obufumbo bukutta nga ndaba nti nze nyina omutima omuzadde eri buli muntu yenna singa ndaba yeekwanidde Magala genda singa ndaba nga omwana alina obuzibu bwalimu nga ndaba ayinza obufuniramu ekizibu ekirala nga nze maame yayambibwa abantu abalala kinga katako okunoonya ayinza otuyambako era anoonyeza muzeeyi Magala okusanga information gye nabadde maze ofuna by the way kyoyogera kituufu kuba Magala mu speech yagambye abadde amaze okuva 2016 nga tagenda kuva 86 nga takwata kuba eryo talikwatanga kitegeeza n'okujjawo awo kyogera kitu lwaki nabadde talina nasuubi nti ajja gendayo nti waliwo emizizo mu kufiirwa awo omwana omulenzi nga eiza omuntu kojjaawo yalina okikola oba omuntu omukulu ow'okukyalo ne munona era mwebaza nnyo muzeeyi Magala nti yampuliriddemu buli ekintu kyonna ekyabadde kyetaagisa akikoze bulungi lwansonga nadde ero nyina puroguramu ngenda ku NBS nga nyina ebintu ebyo bye ngenda okukolayo ne ŋŋamba kansule mu lumbe luno nkoleko kyemmanyi ne muzeeyi Magala annyambe ku kyakola ki omwana aleme kuvaayo ate ng'avudde mu kuziika maama we ate naye afuna ebizibu ebiki omanyi abantu abasinga bagamba gundi yafa n'ebintu byonna ne bifa lwansonga tewaaliwo muntu agayidinga mbeera eyo aluŋŋamya bintu ebyo butakola ki butatuukawo kwa mu Buganda wano ebintu bya Buganda bingi bikyukakyuka olaba omuntu agamba ate basooke bamusibe ekyayi ate nedda amafufu bagasiba omuntu amaze kuziika kwegamba olw'okuba nti abatali Baganda twasukka obungi mu Uganda kati abalabi abasinga balowooza ffe kyetukola abanamawanga kyekituufu naye nga si kyekibeera ekiki era muzeeyi Magala nkwebaza nnyo taata nsaba Mukama akuwe kyoyaayaanira mu masanyu ne mu nnaku mu lujjalo olindaba kubanga nakusabye obuyambi ku mwana nange gwe mbadde sigamba nti oba tunyumya nnyo ate n'obumpeerawo kuba nakirabye nze ne kinkwatako ng'omuntu omukulu ne Fiki ne mwebaza nnyo bambi nti yabadde mwana muwulize nga buli kye bamulambika akikola ki akikola na mwenna abaagenze nsaba Mukama abakomyewo mirembe na okusinga neebaza nnyo Spice Diana omwana oyo yalaze omukwano omwana oyo yakutte emmotoka ye najja nayo n'akwata Spice Gadgets najja nayo ne tugenda naye mpaka mu kyalo nabeerawo nga mwesabeesa bambi oyo omwana oyo omulaba abantu tebannamuwa budde naye oyo omuwala alina omutima omulungi okuba Bannayuganda tetuddiza mukwano kimala naye nze kyejogerako nkitegera Spice ne Fiki they have been friends for a long time nze mulabye ng'akolera abantu ebintu ebirungi olaba sikuwakanyiza naye kati ngenda kuwaayo scenario emu Fiki mukwano gwa Spice ate nnyo Fiki mukwano gwa Shiba ate nnyo but Fiki yalaga nti nno nze ebyammwe byammwe naye nze mwena muli bakwano bange nti bw'abeera n'ono olabira ddala kuba singa yalinga omuntu atambuza ebigambo yandibadde omu ku bo bakyanga naye ng'olaba nti bonna abakutte omwana oyo atukiikiridde bulungi mu industry eno Fiki yes kuba olaba nti emikwano gyombi agisigaza ate nga kumidde abaana baffe abawala abakumaakuma bulungi akolagana nabo bulungi Lydia Jasmine olaba nga banyumya bulungi Shiba banyumya bulungi ka Spice kabadde kamubeesabeesa bambi mulaba Lydia abadde agiramuwa nkumenyera abaana bonna bonzi mulaba nga bonna ali nabo ne mulumbe babaddeyo bonna kitegeeza akolaganika naye Lydia yakomye mu party tu oba Luganda wange njogedde otegedde nkitegedde omwana oyo mulenzi akolagana n'abantu Obote 1 ne Obote 2 omanyi nga tonja Samira naye nga muleke ekyo kitadde gwe kyoba omanya nti mwana gwe nze abantu bennalabye twabadde mu kyalo eyo kyandaze nti omwana oyo wampisa nga tuli e Kampala Lydia wakoze omulimu gw'amaanyi nnyo nga buli kaseera alaba Fiki alyoke buli wamu kati nitugenda mu kyalo Spice n'akwatamu kubanga kitegeeza nti akolagana nabo bonna abaana abo kwesooka bali mu age bracket bangu bakolaganika nabo ne kati gwe omota tegeerera mukwano kiveeko oye yabooteekateekamu ebintu ndowooza olaba gwe sinabyogerako sinja kuyimuka okola ebintu byo kati ngende obyokolere lwaki omwana tomuvaako nze ndi mutunuulizi wa bintu nedda entunulayo tetujagadde ate bbira ngivuddeko bannaye lwaki yo tufuukidde akabasa kati nze mwaka atandika olimba abantu munnange nno emuyenga twalabye
omukyala yabadde obulungi ng'amukuma bulungi. Yes, abayimbi bonna fake bamukumye. Yes. Zato ba fake famika ya surprise nze kwenda soso okulaba abayimbi bonna mu kifo kimu. True that. Sisira kukiraba alaba. Bulungi. Nakirabye ku fake ngama wafu. Nga omutima omulungi azze owamubyaze nga gwe bayomba naye najja nti oba nina otalo ku muyimbi gundi bonna basone bateeka entalo zaabwe wabbali ne bajja babeerewo okuvira ko omuntu mu kiseera nga kino tuba mwaka mukade tugera like okika buli omu abaasaasanya bamu bali mu yabadde lwaki nfayo nnyo ku muntu afeeridwa Shiba yavudde na ku mukolo yadda n'embaga gyaliko najja direct paka wa omuntu afeeridwa maama we Gravity we yafira mama we nagende Kasita yalina show ko olunaku mama afikirwa afa kalo Kasita yali kugundi ku Aura ng'alina show olwabo bikira bwati yali akava ku stage yali nyirawe motoka nagende 40 nga mama Gravity afudde leo muntu omunambuuza naye ovuga otyo kuveka mpano je 40 matona muntu nemuga nalaba Gravity nga atandika okuyimba namulaba nnyo mu hasoye kati ndaba ngo omuntu gwabadde alinawo gwasanyuka ennyo naye yani yagenze ye maama we kati nze atalaba ku maama wange kumugulirayo mazzi ga kunywa kyovola abantu bamanyi lwaki nyamba nnyo abakazi kindaba nga ekyo mbadde nga akikolerani maama wange kibambi abaana abo bannuma lwa nsonga nti yadde bazadde baabwe bafudde naye ate bo bali mu bulamu obulidde enjalaasi nnyo obulamu bw'okuyimba obulidde enjalaasi bulimu buli kintu kyewali owuddeko mu nsino kyotawulirangako mulimu abantu abalungi bangi mulimu ababi bangi mulimu abasezi mulimu abalogo mulimu abakolima kati ng'oluusi maama wo abadde alina essaala gy'asobola okusula ng'asabira omwana we mpaka ku makya era nakuwayira wamu n'abaana abo bonna ojjukira ne video bambi ku kivuli kye yakomyewo ng'agamba omwana wange abonyeebonye nnyo kati bwe mulaba nga aliwo nange kinsanyu so okitegeera bambi so sorry Fik kati taa mukama akugumye ngenda kuwa amateeka agatufuga nga bamulekwa ng'avuddeyo nga buli kimu kiwedde ngenda wano wennyini bajjaga mutuusaako mulekwa tebamuboggolera okay bw'olabanga enkolagana y'abantu b'olina bo mulimu okuboggolera nga kikukanga mugenze ndi mulekwa yalina okumbogwera yakola ki yafa nze nti abantu abalina okumbogwera n'enkankana baafa bombi era kati mu bukulu nze maama wange nze taata wange eno Nantale yali eno Sempija yaliyo nze eragira bwe sayidi eno mbampuliriza maama sajja eno mbampuliriza taata bwe ndaba nga ddala ebigambo by'oŋŋambye birimu okummanyiira nze muwala w'abafu sikola ki siboggolebwa simanyiirwa amateeka agafuga bamulekwa tebabalumya era nsaba bakwano bafike bamuliraanye temumulumya mu kintu kyonna era nze nange oli wanumya mugamba mukwano maama yafa ne taata yafa era nange tebannumya era ensonga eno njolereza nnyo Spice maama oddeyo obudde omwana oyo kubanga essaawa zino yeetaaga kukola ki kubudaabudibwa abamuliraanye mwenna bw'agamba nti njagalayo ku mazzi mugaleete sipiidi kubanga muleko aliwo okumukola ki oba togalina nnyo okura kumubudaabuda tegerekese bulungi nnyo amateeka agafuga abamulekwa tebatupapya bw'oba ekintu badde njagala nkikole ku mukaaga ngamba kwemu nsobole okwewa obudde ndowooze ku maama wange ne taata wange nange nnezeeko nzije nkole dasi kyokola ki ntegerekese bulungi ge mateeka agafuga baki bw'owadde etteeka eryo omumanyi ng'akuba otulo ge mateeka agafuga bamulekwa mulekwa aba wakufuuyirira ng'emmese enaakuluma mpozi esooka kufuuyirira ekuluma nga towulira nampigi onaagenda e Masaka mpa mu ddakiika nerowooze ndabo bankisiimye bamulekwa baba bakwata ki ate namwe abamuliraanye bwabaako ekintu kyonna kyabasaba mukimuwe buki musajja watumulekwa mukasajja munaku kati gwabadde abisaba taliiwo kati bwabaako kyasabye kyonna mukimuwe musobole omubudaabuda akungubage okumala ennaku mmeka okumala ennaku 4 kati wabulayo ennaku mmeka ennaku 2 mumukuume mumubudeebude asobole okungubaga obulungi asobole okudda e Kampala bagamba nti kati gwe vaawo gundi ajje gundi vaawo yes kubanga mulekwa kati gwe twakitegedde waga kati mujje basatu mujje yes kubanga you have to kubudabuda mwe nawe muli mulaki mbate mujje kati muna ebyo tunakola mujje bana mwenna mujje kuba mwenna we muli amateeka agafuga bamulekwa nagakwata nnyo sete bamvuma onvumira ki ndi mulekwa nze nesonyiwa yeebazizza ka Ibro oyo n'abaddewo ku Fik Ibra yaliwo Ibra kakanzu Ibro no Taufik mutegedde era yabadde mugundi n'abeera ne Zali yes Ibra kati nze omuntu omu asobola okukakasa nti Ibra abaddewo ku Fik nti tulina we twatuuka ffenna
kale sijagenda engeri gyali mu kugundi naye nga Ibra yakulaga najja nakugamba ne diasoma kale yes yakoze bwatu naye manyi tusooke tugendewa okitegeera so kati mukwano gwe nnyo waliwo yatuuka Ibra nga n'agamba naye manyi muyimbi ono mutadde ndabi naye enkerogero kulaba nga ali naye so namulabye nga amwebaza neŋŋamba yes ate n'ekyokubiri kye yakoze kubanza olutalo nalutegeerako okwetondera Wembley era singa twali amwetondedde ne mulumbe yamwetondedde singa twali bangu abaali okumpi awo nti ntwanguwa kukola interview ya Wembley yali erumi ng'amuwa naye bonna baana bato naye ne Wembley mwebaza nti yagetinga manyi abaana abo abasinga beesobya lwa butamanya buli wamu naye that's good nti yamugize nalonga tuveeyo kati wagenze ku vigil webale kubanga wakwataganye ne yogera ebintu bya Luganda webale kubanga wageze mulumbe n'okwatagana ne Muzeeyi Magala bwe tukulaba nakati gyali Magala ensonga zitambuza uko bwe tunakulaba nga oli lubuto ffenna tumanyi we lunaaba luvudde kuba yo relationship tugenda gipika omu alina ozaalira munne tijja sirika oli mukazi munako yes omu ku babiri alina ozaalira munne yes kaakati omwaka gwo gubadde gutya tusooke omwaka gwange ng'omuntu mbadde tusooke tutunulye ebibadde mu industry byogamba nti bino bye bikukoledde omwaka then naawe ku sayidi yo kuba gwomu ku mwaka ndoza nze omu ku baasooka okukola ku interviews omwaka guno nga olina bye weemulugunyamu omwaka guno omanyi we tuba tubala omwaka obalaya ebikutambulidde obulungi n'ebikutambulidde obubi kati tuwe ku mwaka gwo Naalongo omwaka guno tusooke na birungi Mukama mwebaza agumpeeddemu obulamu n'abaana bange bonna nga siinaawo mulwadde era n'ansobozesa okulabirira abaana 30 nga sinze mbazaala ekyo nakyo nkimwebaliza mu mwaka guno nenneeyongera okukakasa nti nina famire nenneeyongera okukakasa nti banzaala bw'omu naye nafuna bakyali bange baganda bange abafa Ngoni Forest tuli ku birungi ebibadde mu mwaka gwo mu mwaka guno lwentegedde anti ze ebbanga lyonna lyemmazeewo nga si banka nsinayo muntu ampola nga si banka ate sinayo muntu ampa mu mwaka guno mwendabye nti nina mukwano wamwe nsobola okubya ne mugamba nti ku ploti kubulako ssente nagamba jangu kabira Mulwana Patrick mwenfunidde best friend gwengasegasse nendabanga omwaka guweddeko nga takyuseemu naye batugamba bamusuula ntegedde nga bw'aba ayogera nga eba kati eyakyogera tunuulira abantu abamuwa ne kolabo owange n'aba yayimba nabaani ali obulungi kyogere nga totya ogambye akola ki be yayimba nabo n'owange nkubudde kuba embi bonaani muyimbi aliwo abamu weebali va ku by'okubeerawo nze owange wenjogako gula ebadde kololo ng'ensi yonna eri awe mulinzi ani alien mwina n'olwali saabirabye sijja kwepampalikanya kubanga bino si bya myaka gyo daasirwa kuba kyenkugamba Naalongo bwe nkugamba ekino ngamba ekyo saakirabye si musango kati anti era mpuliza bulungi bino ebitemu byenjogerako byangu byakuta kubitegeera daasirwa kuba nti anokulaba ng'omuvubuka tebakimanyi nti nze nakulaba nga ndi mwana muto nga daasi wenkana bwo just eyo kanveeyo eyo kanveeyo kati ebyabato kyangu nnyo okuyitako kubanga abantu bakulabanga omwana omuto naye nze nkuzaala okitegerezezza eyo nga nvuddeyo maama nzaala bakulu nga bombuzi omwaka guno omwaka guno ntuusizza ku bantu obuweereza n'obuyambi abasukka emitwalo 2 kuba nyina ekitabo kyange kyenyambiramu abantu ku masimu okuyimuka n'entuukawo mu kulaba ki ekiganye physically Mukama nsobosezza okunyumya n'abantu abamu bentaasiza amaka gaabwe bentaasiza endwadde bendagiridde ekyokukola ne bakikola nenkyebaliza Mukama okuba nga nze nkikoze nga nze nkikoze mu mwaka guno ebirungi tebibadde bingi naye bibadde bya mugaso nnyo gyenkola ki gyendi naye bibi ebisinze obungi obali n'ebibi bingi mwaka guno nafire emotoka 2 yingini
tugeza ku omwaka engeri gutakutambulidde mu bulira butulaze eri mu kuba etambula nefashi engine omwaka guno omugagga yeyita Ssemakula Moses lwe yatwala edduuka lyange ery'Ekibuye nakati bakyali mu kooti n'abaali batulentingisaawo wankubirako nenfuna abana ba mainstream okitegedde yes nakati ebyeri wali Ekibuye awo nakati bakyali mu kooti nenga nafi babbe ebintu bya milioni 68 sente banka ziyampa mu Christmas season last year nakati yaleze kuwoze yes bampaloni milioni meka yali mwere edduka mwa milioni ya milioni 67 omusajja nazibba zona nazisanya nebyali mu stock omukadde yona ne babyonoona yajja n'abayaye b'omusenyi okay manager tuli fine yao kakati manager tuli fine kati nakyo nekibanga tikyantambulira bushe bulungi kubera edduuka lyali liyamba abaana bange abo bendabirira okujja omuceere kawunga nekibanga nakyo ate nyina kujja mu nsawo ewalala obalabirira kuba sikyalina gye mbateeka kwa ekyo kintu kijja abrupt loss kikosa oba kibwate kibiraze nfiiridde ebintu nga binene mukko kati mu mwaka guno ekintu ekyasinga okumpuliza obubi basibiramu omuyimbi wange mu mwaka guno abantu abeefuula ab'okulusegere abayamba abalabirira ate nga bakolagana n'omuwaabi basobole okuliira kwawaaba ntegeerekese oba kidemu oli mukwano gwange ng'ate osobola okulietinga omuntu n'omugamba waabira Nalongo nti yakubyeko esaati okitegeera nga weefuula nnyamba ng'ate bw'oyogera noono yennyini andeetedde obuzibu naye gw'omuli emabega kwegamba oli wa mabega w'omusibe oli mabega n'ew'omu kwegamba emisango saidi zombi gwaziriko nga zonna gwoziri naye baali balwawo otegeera omuntu oyo ne Mukama yabayamba ne bamukola ki kyampisa bubi mu mwaka guno tinamulaba nga bamutaddeko empingo nali ku live n'enfirizinga ani eggwe oba live nze wa freezing nga sikitegedde nga ndaba kibadde omanyi ng'ekintu kibagamba kibaddewo mu dakiika 5 nga kigamba nti kimyanso saakisiima mu mwaka guno era nali ttake ku mazaalibwa gange ne wabaawo abayimbi n'abantu abamu abeegatta abaali baagala omuyimbi oyo abeere ku Upper Prison ne bagamba nti yasse dansa ng'ate era nnyina okunoonya tiketi nali wakudda wano nga 3 kuba amazaalibwa ge gabeerayo nga 22 ogw'omwenda kati nali njagala mpummule wiiki eyo yonna olw'ensonga nti zeddayasa obulamu bwange obulaba mbeera mu bizibu onaakuba onaakaba abantu ze bange ba mu nnyumba omusajja ansuulidde omwana onanzibyeko kino kati ngo njagala mpummulemu ebbanga mu bulamu obwo bwakwatakwata nga ndi ttaka neebaseemu buki saasobola kwebakayo ng'ate nnyina okudda ndifendinga efamire yange nga ndi kuki ku ground kuba najeewa nti ebyo byenkola bye nandikoledde famire yange eddala singa mbadde nkola ki woli njirina singa obadde nga bakyabwe bali nenkomawo kino kyo saakyagala nti omuntu okuva mu bbanga n'owayiriza omuntu omulala olw'ettutumu n'ebintu by'ensi poza wali okuza amazaalibwa myaka emeka myaka 45 ekyalo badde ogamba ki njagadde abantu bano kiri kye wayogedde okisanguddewo kati anti we beeyongerera okukakasa nti nakusanga nze nga ndi muto kati ejijjo banajjo bakiyambye nababuuza nti nzaala bakulu nga bombuzi 5 muwogo kuba ansinga emyaka 10 miramba omukulu agayina eyo nga nvuddeyo nakyo omwaka guno saakikola ki twakisiima saakisiima ebirala bingi byesiimye mwaka guno ng'okusiba Nobati nakyo saakisiima kubanga ebiseera ebisinga abantu bamaanyi tubamanyi ng'abatakola ki ng'abatawa abawula aboogerezeganya n'abo abanafu ne bategeera sayidi y'abaki y'abanafu n'okusiba Shalom nakyo saakisiima biki byesisiimye ebirala omwaka guno mbaddemu ebintu bingi Nalongo mbadde ne interview zo nkoze interview zo 2 nga interview zo mbaddemu okwemulugunya omwaka guno mubadde ensonga y'omuyimbi otomere emmotoka yange omuyimbi okotomere emmotoka yo mubaddemu wavaayo ng'ogamba baagala kutta bakutaddeko abaagala okutta wavaayo ng'ogamba waliwo omuyimbi eyabba abayimbi bammwe n'ababba ku taatawo omwaka guno ku saidi yo kuba njagala tusooke na saidi yo ndyoke tugende ku ebyo teyabikola mu guno mwaka
naye vuza we mulugunya guno omwaka nabyogerako muguno omwaka kati fenze wengube wemibalira kati olanga nti omuyimbi oyo yantama yensonga kimbadde saagala mukola ki ani byonna bibadde muguno omwaka naye nga oyo muyimbi eyantama yaleeta abalenzi ne batomera emmotoka yange naye gudde naafu naye bamutomera guno omwaka namulabyeko bamutomedde kakati kati badi bamuwagaza simanyi bamutomera nga teyalina mukuba atambula kati nekyo kyasakisiima ekyokutomera emmotoka kyali kinafunye olwansonga nasulwa yingina emmotoka mmeka bbiri kyokyogambe nti emmotoka bbiri kati awo gye batomedde ne bakiwa ne bagifuwa neterera tekiba kyamaki wabona kuba kuspendi tekiba kyamaanyi era ensonga kino ebizibu sikikoze eki sikitaddeemu naye nga guno omwaka nsiimye nnyo abantu bonna benkoze nabo mu YouTube negiwedde banze ba YouTube be bajjayo ekitonde kyange abantu okulaba nti waliwo Uganda omukazi asobola okunnyonnyola omuntu nga tamuvumye naye n'ategeera byakoze eki byakugambye mubategeredde nti nno osobola okuba enduulu kati atera mu guno omwaka mwe neeyongedde okukakasa nti Sanyuka management enjagala nnyo okubanga mu bantu bonna bakuyitanga nze Sanyuka nze gwe singa okukyaza ne bwe nali nkola show yange kula Bonita Sanyuka yansponsoringa ne sponsorship ya milioni 5 wakola kula Bonita yes nga sponsoringa filimu yange ya domestic violence nga sponsorship gye bampa baadi bogibayira eba milioni 5 ojazali 5 nebaza nnyo Sanyuka TV ne management yayo yonna ti bamberedde balungi mu bensanyusize nnyo mu guno omwaka ne Cookie bamuwadde sponsorship bamugambye akole Friends of Cookie era nakutekayo 10 May nagamba bagenda boka bagenda mu buli kyebe kugambye ebe genda kikola era nze show yange yatambula bulungi kubanga nalina Sanyuka nga nina Fangoni ngekigana side eno nzirako side ki side eno bonna obuyambi bwenna basaba babumpanga bwenna bukola ki bwenna bubasaba yama nalongo guno omwaka bayimbi ki abatano bogamba nti bakoledde bulungi abayimbi abatano nti bankoledde bulungi oli mundongo ebintu bado biraba nga bankoledde bulungi muki abayimbi abasinga bantama tugenda kumanyira gwe adjusting kugamba abasinga bakutama nzina bakutamya anti kati nga bankoledde bulungi mu kuyimba nga manti nga bayimbi abatano bulaba nti no abatano bompadde batono tetugera kwogera bonna n'abaafa bonna oboogere anti kakati ate era nange siggonziriramu anti nze nkwadde batano Fangoni Forest mu namba emu Fangoni Forest mu namba 2 njagala nnyo Spice Diana akoze bulungi omwaka guno nze nkoledde bulungi oyagala bakoledde gwe no genda maaso nkubuuza Fake Famaika Gulavito omutujju abo bana Lastaman Baby Call batano bamala right yo kuongera kulangi kujjeko bamala kumakwabo bivulu kye bisinza okukolera nzi zakera Fangoni nawo ugambe bamala ate goyogera nze njo obagambe kituwuliriza tinze njogera oba mwekwanye ne muzeyi magala tokyafugika ebivulu kye bisinza okukolera omwaka guno ebivulu ebisinza okunkolera soko obunyonyi wabaddeyo kinaki tubadde ne King Saha tubadde ne Maureen Nantume tubadde Pastor Bugembe tubadde ne Stacia Mayanja tubadde ekyakusaasira kyekyasinga okunkolera kusasira sasira ina mwaka guno anti nze nkunyumiza ebivulu ebyasinga okunkolera nze simanyi yali ku Serena guno omwaka Lutaya naye yali waguno omwaka kusaasira yasinga okunkolera ne Lutaya naye yankolera ne kushona agenda ezo zonna endala saagenda ne Lutaya mwagala nnyo ng'omuntu ne mukyala we kubanga bapresentinga ekifaananyi ky'obufumbo kyensinga okuweereza kifaananyi kirungi mu society nti be bafumba abakuumaganya ebbanga eddene mu bulungi ne mu buki mu kunyiigagana ne mu kusonyiwagana tonja Samira ki ekyannema tanziyogereko erinnya lye
Mbadde nga twakumanyira kati mwagala nnyo olw'ekifaananyi ekirungi ekyo kizo tuyambako ku baana abato basingo mothers okutegeera nti abasajja basoboka wafuna baba yagaana eza mugumiikirizeeko oba ofuna omuntu omuki abagole nate bo tebawasa omulala kakati kati ofumbo ebugaano osigala bubuulirira nakwegomba bw'abalala yesi mu bantu abategeera nga ggwe bannange omanyi mmwe abafuna abantu ba layisi be muyina mulowooza nti buli musajja n'omukazi balina omupositinga wala yanyiize mwe mwesimbye mwafuna abo abantu bammwe abanaku abatalina status anyiize ne bamukati gwe mukazi wali omupositinzi anyiize ate gwe olina mukazi ki oli wali okwana owebweru gwe wampa wala yanyiize kusimu ate era kati ate n'okwana omulala anyiize mbawulira nnyo nga mukinjogerako ne mu mboozi mukati ntino ki kubanga mmwe mulowooza nti muli waasiiti nze okusitula bange mulete mubalage temuli mbawulira nnyo nga mugenda mu kitembeeya ntino ki naye bwe mba mulowooza nti buli muntu gwe agamba nti omusajja we alina kumupositinga fena tulina abasajja abalina status nga ne ku masimu gaabwe tebalinaako bifaananyi byabwe kituufu ku ssimu ye yennyini nga kuliko ggwe no nga nange siriiko nga kuliko kaddole akulaba nga ddole nga balina ebyokukweka balina ebyokufiirwa nga ye bw'afuna ekizibu kisobola otwaliramu abaana be kisobola otwaliramu buli kimu abasajja temufaanagana mwe muba muli mu YouTube waliyo ate abali mu magye waliyo ate abali mu poliisi si bonna nti babeera ekikogeza ebyo byonna ki kubanga balaba nnyo nga mummanyiira lwakuba nti mumala kwegatta bangi ate nze ndi omu esigala nga mbasinga kikyogezaako okwogera mbalabye nnyo nno kikyogezaako okwogera lwakuba bakyali bange ensooka ne mbawamu obuki obudde naye one time bagambe baleke tobubaawo tujja kwa bakyali bange ensooka ne mbawamu obudde balaba nnyo waliwo n'omulala akyogera naye mukola naye ate nno ye mukwano gwange nnyo ali mu bantu bwe bambala abantu b'ensingo beerawo mwali naye yasinga okwasamira ageza nnyo atera nnyo okukyogera kyokka naye omukadde we gwalina ewaka twamumutuma amutimbe ku Christmas teyamutimba ebyaddala omukadde we alina omukadde we gwalina ewaka mukyala we bwe bakulanye twamugamba amupositinge bwe baba balowooza nti okupositinga omukazi n'omusajja kyangu era bivudde ku kize kugamba kiri kubanga bulijjo mukikozesa nenjagala nakyo nkimalirize nakyo kibadde mu guno omwaka nga tulabye nga tufudde nga tulabye ate asinza okunyiiza omwaka guno nze munsi sirina muntu anyiiza mpozi nga sirinaamu sente nze ekintu ekyokka ekinyiiza nga sirinaamu ki sente naye mbaamu nyinamu sente sirina muntu gwenyiigira sirina kuba kati engeri gye nayingira mu kantu nti n'ebintu ebyali binyiiza edda kati tebikyakola ki tebikyanyiiza lwa nsonga nange nyina abalala benteesaako kati omuntu bwanteesaako tebikyakutwalira tebikyannuma nga luli edda bwe byali bikola ki nga sinaba kujja mu mawulire nga mbera mbange jjanyo obeera erizaavudi saagala kunjogerako naye kati omwaka guno gw'osinza obadde nnyo weewuuba nnyo eruzira obadde weewuuba nnyo ku kooti sikirinaamu buzibu era sikibalira mu bizibu sikibalira mu bibi abantu b'obadde olwanirira bategedde ensobi zaabwe bagenda kukyusa kuba ndowooza bye bimu ku bibadde bikugira si nze mbazaala nze abanyamba bwe baali banyamba tebampa mateeka ate era saabasaba buyambi wabula baasima ne babumpa wabula tebampa mateeka kwenye natambuliza buki bulamu bwange nti engeri gye tukuyambye fumbirwa gundi engeri gye tukuyambye yambala ekiteeteeyi kati nze omuntu emuwa obuyambi ate simuwa amateeka mu bulamu bwe alina butambuza kiri gyali okulaba nga ekimusibiza kimugasa n'akiddamu oba tekimugasa n'akikola ki n'akireka gwe wooli omuyamba buli si buli kadde kuba ate omuntu oyinza okuba nga mbadde simuyambangako nga kolero yansabye obuki obuyambi anti kayinza okugira nga amuyamba waali bw'anaakubira essimu buli ddakiika tekitegeeza nti kwadde nze mba nnyina okubaawo naye ebiseera ebisinga omuntu gwe siyambanko bwankubira nzija kubanga mba saagala kumujajingira mu buzibu bwakola ki bwalimu omuntu osooka muyamba n'omugamba nekino nakino weetaaga okikole ki okikyuse ddembe ly'okukikyusa oba obutakikola ki obutakikyusa omwaka omanya abantu bakuba ekitangala mu mwaka ogujja olina agamba okwe guno bino bibaddemu birabye egye bikutambuliddemu olabye ebirungi ebibi ebikuchallenginze ebiseera ebisinga omuntu oyinza ekitu ekibi naye kiba kikuchallenginze okuba foka better for the gundi ejja
omwaka gujja gwo nze namala emyaka mingi nga sina kyenjikozeemu nga ndi mwavu nejje nyina bye nakola musaji kubira tochi nalabirayo nga mukama ampadde ssente bintu byagwira bugwizi nenkola ebyo bibadde ebirooto ebyo nali ndowoozaako obuki obulowoozi kati nze simanyi obwo mwaka ogujja ngenda gufiiramu kati sinza gukubira plan olaba guno gukulemye ofiiramu ndi musiraamu nzikiriza okubya endulu ku internet bagenda kunzitamba ngenda kufa abangezaako nabo bakiwulidde anti abantu baba balowooza nti bwakola ekisembe tuzavayo n'okyogerako nze nagaye ndi mulekwa tebantiisatiisa era bw'okola ekintu ekikisiima nga njangamba nti omuyimbi yatomedde emmotoka yange kati okimanyi nti tekiddangamu kubaawo n'ezo message ze bampeerezanga bwezipostinga kasuku live tebaddangamu kukikola ebyaddala yes tekiddangamu kwapeninga ewama wazimu wa kituufu kati mwe temumanyi how to defend your life nze mmanyi butya bwe ndifendinga obulamu bwange kulabisa muntu ayagala kunfuukira kiki kizibu Kyagulanyi yagamba kamera eno gikozese ng'ekyokukola ki ekyokulwanyisa kyo kakati mu bingi byesikkiriziganya nayo kubanza ebyofuza ebyannemotegeera obuki obulungi kuba ndayo abantu bavuganyisiza omusajja tagenda kazisaka kino kitavaawo tuka nenkidda waki nenkyesonyiwa naye mu byayogera ekyo nakitereeza buki n'okikozesa ate bulungi nnyo kama kitukwasa kyenkola ki kyennina kati ebiseera ebisinga lwaki nze sifanye ku bantu olunsi banjogeddeko nti abantu abasinga abanjogerako abasinga mbasinga okuba obulungi beegomba kubeera nze oba ansa yange ogitegedde nga simuduulira ng'ate simwogerako mu mutima muki mubi yensonga lwaki abalabe bange oba n'abandibadde tebampa maanyi kulwana nabo kuba bakyalina okukola ennyo okufuuka nze you get my point? I'm getting your point. Omulala gwe ndabanga olunsi ayinza n'okuba alina byansinga ate enkula ye yamulyamu olukwe kati naye akyalina okudda amaanyi ogassa ku body oba otegedde gwolaba nga akusinga atogera okulaba nga yakula bubi nga naye akyalinayo ebizibu by'okutereeza omubiri gwe nga nange benkyalinayo okunoonya oba naawanvu wangule kakondo atojja ntegeere n'oyambala kakondo za mirundi eno kati ngenda okulaba nga abantu bonna abannyingira baliko obulemu kyenva sifungiza kulwanagana naki nabo okujjako nga naye ndi batuusaawo ku levo gwendowooza nti kwendi awo nyinza okwewaliza nembakola ki nobolaba nga bakusingako ogenda okulaba balinako obulemu ali omu gwendowooza nti okusinziira bwe nebalabala naye nemubala bwaba tansinga musiimi naye mu ndabika ye aliko obulemu ebintu bingi byamulyamu olukwe kati kyenva simuwanyi bingi amenyerayo ali upside down aliko lollipop kati kyenva mukola oyo kyenva simuwanyi obudde bungi simumanyi ekirala ki sezisinza okunyumira mu mwaka guno twalinayo shokufangono yali tubadde na nyingi abaki kufa abafangono abafanguuni mubadde ne shows nyingi ekisinza okunsanyusa mu guno omwaka ekirala omwaka simu mugabidde obujjo bwe nimwetangawuzi nange nkedde kubunywako nga nkola testi naye ate buwoome gwe oyinza obutawoomerwa gwe wagwa eddalu guyinza obutakuwoomerwa singa naawe onooligwa n'obeera nga nsi sijja nayinza okubeera nekyo ekirevu kyo nga ate ndi mulamu kyonna kiringa sumbuusa kiri matanka tokirya tekiri ku seepu emu ojja nziko omuntu akulumya ettama muli wala kakati ekirala ki mubadde ne show giri mubadde nazo kale bwatoli wafango ntojja bitegeera kati mbuulira seetaaga kubuulira kubanga ekisooka nkugamba kubisanyusizza nze sigwe simanyi lwaki ate wenyiganyiga mu byange buzibu ki bw'olina ebintu byo bikwatagana naye buli ategeera empola tabitegeera obukusanyusa bwa buntu butini we buti kati nze olaba bantu batono nnyo abategeera bye mba njogera ekituufu kuba okutegeera si kwa bonna ntegeerekeka nze kaddala sibwombuuza ebikusanyusa kuno omwaka sibimanyi kujjako nga gwe obikoze eki ate abalala era twali twagala ebitusanyusa binene mukama n'abituwa kati twasigala sanyukirako bakyali omwaka simu badde baagala okukubira omuyimbi w'amasasi bonna babigezezzaako naye omuyimbi wange muwanguzi tewaki batagezezaako mu guno omwaka ate amasasi olowooza kyokka ekyo naye ntwala omukisa okutegeeza
Kyeyo tuveeyo. Guno mwaka gwe bakubidde mu Babu ebikonde byajula omuttira eggana. Saabiraba. Nabiraba. Saaliwo saabiraba. Kyalo badde ogamba ki? Naawe omusobola. Ani? Babu. Ateza nimukubi wa bikonde. Ajje mutayikondo. Anti engeri gyongambye nti baamukuba ebikonde bingi. Ati kiringa oli bw'anagamba nga nagamba no kati n'okyogerako neera nga naawe tosobola. Era mu guno omwaka mwe bakubidde Shakibu n'alambalira mu ringi. Rickman simu yamukubira. Omwaka gubaddemu ebintu bingi. Bwe tuba tubyogereko nga weebiri. Anti nkulese obyogere kate guno omwaka Shakibu nze kennyini namukola ku interview mwe yavaayo n'ayogera mukyala we yamwambaza esuuti n'afaanana ng'emirambo gy'eggana. Okay. Yennyini n'akantu ku TikTok nenkateekayo. Okay. N'agamba naye esuuti teyagisiima. Naye ayagala nsanyusa mukazi, omukazi n'agenda amufaananya bulala. Kasa yamusanyusa. Kati n'agamba kasi omukazi kati yategedde. Bwe bavuma yategera olulala. Ndeka neerondere. Olaba nze bakyali bange. Ne mu mwaka era siboogerako. Wali twali nga birungi byokka. Yasalawo akituwe nga ye. Shakibu nange kyaliwa naye ekyo yakituwa olw'ensonga waliwo omukazi sina kibi kyendabye ku ye waliwo omukazi yali amufuukidde yalinga tata wa Chosen Beck n'agamba omukazi ekikuvumya olina omunga kati famire endala oyingizaamu baabivuma Shakibu era naye n'abiddamu mu vidiyo omanya kakantu abali basitudde omulambo batera bambadde amasuuti banaggana babeerako ku TikTok nagamba muno omwana yamugamba laba nno naye nga emirambo gy'eggana basitula emirambo eggana kati n'agenda anoonya akalala agenda okukalaba n'agamba naye agenda okukalaba ng'essuuti gye nalimu nabo gye bambadde ngamba omukyala yankoze eki era omukyala taliddamu mulondera ngoye anyway so nire nalongo kitone tuli ku The Truth Media abadde ambulya mu omwaka gwe nga gutambudde bisi ebirungi ebibye bimu challenge nze ekirungi ntasinze ofunamu bamwagaliza abaana ate naye ndabanga ekintu yakisiimye yene magala tugenda kufuba okulaba nga beeyagala ebyaddala ekyo kyo omwaka nga gugwako asobodde okikola ki okifuna nga gugwako agenda weza emyaka 3 mu gwokubiri tanayagala yakumuzaako tanakisiima ate sanyi yagenda osalawo gwe ne magala mwe mugenda osalawo kati gwe mugune mwaka ki kyolabyemu ekirungi nze bibaddemu bingi nga ki alana kutenga ku interview nga ki kyano ye bagiyita bati njina kyonga kinkubuuza lwaki omuntu omufiirako nga gwe toyogera bibyo ati nzina kuyise kubuuza bibyo mutya kubasiba abaana bali eyo batunoonya batukwatiramu akati niwe kati wakyabagu naye nze bannaye abannoonya mbadde mbasaba mulinde January eggweko abalamuzi bebale okudda ekikola kino timwagala okutukola bannaye si kirungi bakuteekayo essaawa zino mulindeko abalamuzi bamale okudda naye nensiba gye mwagala olupusiba bagiyita bbira mpango bannaye situwagisiimye abasibwa naffe tugezaako okwekubira enduulu ensibwa eno tetwagikoze eki temagitegedde tetwagisiimye bakwata kivaanulo ogera otukayo mubali bageze mulindeko abalamuzi bakomewo kubanga bakusiba nga omusajja ajja kudda gwa feebu ng'amaze ne Valentine nedda bannange songa eyo musooke mugitereeze naye lwaki abasiba bakusubira ku poliisi ne bakutwala ate walala ate omusango gw'osanze eri si gw'osanga eno kiki anti eno gavumenti erina bannannyiniyo mujja genda mukitegeera mpola kati bantegeezezaako Nobert abadde alina fayiro ebulako forensics report ya follow me kati saawa yonna addayo simanyi oba tugenda kola tutya Nobert abantu yagaana beetondera kyokka fayiro zeeyongera ate nguva ku beetondera ate yabazzeemu buzzi buto yagambye eki yagambye yakyuzinze piisi takyayomba ate piisi nga agamba ina n'obutambi simanyi nga balina ab'e Tanzania simanyi beekola ate byagambye yabyogera lwa busungu bwa komera ne katakyaddamu ate lulire abadde yabyogedde nga amaze vaayo naye ate yagambye tiyajagamba abayimbi bawano memwayagadde bimusiba omuntu ayogera ekintu ng'olabira kyayogera ku muntu kyekimuliko kasooke noonya Nobert twogeremu kubanga omwana oyo muzadde bukulu naye omwana neegezaamu bamuzaayo jasi nkuwaddeko ku mawulire kale
Byatanze nogera mu kati ng'obujulizi bwe buli bwe nnyini bwawedde bwe bangambye nange sinabirabako kuba siri musirikale. Naye ate kati gwe maama we omuzaala oli bumbuzi. Nze ndi maama w'abantu bonna olaba ndi maama w'amawa. Oli maama w'omuto? Lwaki omuto? Lwaki osalaasala kulanka zange? Yanzise. Ye ng'omuntu anzise. Lwaki? Kyenjogedde. Akutte kasita mukolera wange. Maama mutya? Mutya? Ima watayomba n'abantu. Oli taata wange. Muwe ekitiibwa. Balaba bw'otaba abakulu ekitiibwa okuwangala oba tolina ndeka. Mushabawa abakulu ekitiibwa? Nkuwa. Eggwe? Olina gwe ekitiibwa? Eggwe. Olaba abantu baanamwe mudda ku bebekuyo ne mumuvuma. Oyagadde kuyingizaawo mboozi ye mukwano tetunnamuvumako okuleka nayo yagala tujoogereko byabadde n'ensereko bakulu n'abakulu buli omu ng'awoza tuvudde wala naye baagenza okutuuka mu makkati ga show nga waliwo gwe bavuma obusiru obutamanya obutategeera obutaba na common sense. Nze Rasta simanyi kyazimba. Rasta ayina bw'atupolomotinzeemu ekigambo silent majority kitegeeza kusirika. Twamugaana nga ffe abawagazi be. Ayina abantu batalina kuyomba nabo nga bw'abanyonyola ne batabitegeera. Abaleke. Nga abawagizi bajja babanyonnyola. Omanyi mu nsi okuwangula ensi bagiwangula mu bintu bingi. Era osobola okuba nga ensi ogiwangudde mu mawulire, ng'ogiwangudde ku YouTube, ng'ogiwangudde mu ssente. Kati kyova osanga omuntu nga kye yawangula eiza yakwata omuntu nga obuwanguzi bwe yafera ettaka. You get my point. Kati nga omuntu oyo gw'osisinkanye mu njogera ennyangu tewandi mwaddeyo chance yadde kogenda n'ebigambo bimeka? Bibiri. Kubanga empangula yo n'eyiye waliwo eya Sitaani n'eyaani? N'eya Katonda. Kati Rasta simanyi lwaki ffe atugamba silent, abantu babagamba silent majority. Abantu abasirisa ate ng'abantu bali abasirisa be balina ebigambo ebituufu ebyokunnyonnyola bano aboogera. Anti Headmaster buli mwana bamanya Headmaster. Naye ate Headmaster bonna abaana abali ku ssomero tabamanyi. Ekituufu. Kati Rasta awangudde ebintu bingi ng'abantu balina odisikasinga nabo tebannawangula bintu bimeka? Biwera bisatu. Kati ye ate alina ebintu bingi byawangudde ebisukka ebimeka? Ebitaano. Mu Uganda wano ffenna wetukola ki? Wetuli. Kati ogamba yabadde talina kwegeza mu Honorable Nsereko? Si kye ngambye. Naye nze nkugambye nti alina okuba n'abantu nga bw'omugamba natakitegeera teweetaaga kuwanyisiganya naye ebigambo. Olw'ebyo gwe byowangudde oba kikunyonya nti okitegeere nga waliwo okujja nga oyo omulekera detective. Newe nga bw'ogatta enjawulo ya Rasta neyoona omuntu omu yenna abeera aliwo nga detective asobola okulizoninga naye so si top Rasta. You get my point. Ate kati aba awulira amusobola ate nga alaba bali ku level y'emu n'asalawo amuteekinga. Tewali ali ku level y'emu kozi yagwa yagadde obitabula. Nsereka asingako. Olaba Bobi Wine ne bw'atafuna omanyi lwaki abantu bayayana okumulaba? Yayimba n'abeera sita emyaka 15. Ekyo ssebo omuntu akiwangula abeera muzira. Batono. Yo togeza ku bebe kulu ku muntu yenna kabeere memba wa parliament kabeere ki? Memba wa parliament aba yakola ki? Mpaayo ekyobuzira kyogamba nti yayimusa abantu ne bazina ku nnyimba ze nti yakola lonki ne bajja okumulaba. Tomanyira ng'omuntu gwe basasulira okulaba gwe dayasi okiddangamu. Sajja bamusasulira kumulaba ng'ogamba ate wabaddewo gundi edda ssebo. Kyovula tumusaba ebintu ebimu abirekerenga bano abaana ba detective babitambuze kubanga balina ekirabo kye baawangula mu bulamu ekitawanguddwa buli muyimbi. Gomanye omuntu okuyimba okuva mu buka mpaka mu bukadde ng'abantu bakyayagala okukulaba nga waliwo ayimbye mu buvubuka oluyimba lumu nataddamu kulabwa nsi. Oluganda ng'otegedde? Ndutegedde. Naye Nsereko mu kaliba gye twabaddemu. Nze nno sonsibaako omusajja we yakyagala mw'ogerako. Odesemu memba wa parliament ki? Gwe basasulira. Nkuwa example lwa nsonga nalabye ka video kasuku ng'era boogera ne Rasta. Oba kaalira ku TV. Akaali ka mabega. Kati kensinziddeko okuba nga njagala kuwa example gye nkola ki?
Jembadde ntegeeza anti nze kenkana kasanze ku gundi nga katambula ku for you page ya TikTok yesterday. Kwe njagadde okusigira example okikole ki okitegeere nti abantu Uganda tulina abafunye omukisa ntufuna amannya mu kwogera ntegeerekese. Naye baba kugambanga nti omusajja wuuyo abadde ayita omusajja ayimbye wano emyaka egi 3 ensi yonna n'ekirozaako mubadde balabi balungi aneda sebo otonakkirizibwa nze mugwe bakyaziza bwe naga nti nkoye n'osiibula saaga kamanyiro ku mwaka guggwako nti omuntu gwe bayita omuyimbi abantu bangi dayasizinako abantu abaafa ku lwa budumulaasi nti balina ekintu ekyenjawulo nga baagala kulabako mulabe. Kati jesi mbadde nyamba gwe nti obanga ogaba example omuntu gwe wasasulidde emyaka 2 omulaba tomugezanga ku muntu yenna mpozi nga president. Nanti ebibuuzo ebimu byabadde bijjanga biragira ddala nti ekyo kyoyogera bwe tudda mu bulamu bwa bulijjo kiyinza okuba abantu abamu tekiri applicable gye bali. Anti era si wa bulamu bwa bulijjo ensonga lwaki osasula okumulaba. Alongo kitone. Era si wa bulamu bwa bulijjo. Olumu otijjamu ko n'osukka. Si kutijjamu, jesi njagala nkugamba ekintu okitegeere. Tiddaasa omuntu omulonde oba omwawule. Ayinza okuba nga gwe ddaasa omusinga n'okutegeera. Naye nga ggwe ekyo kyali tokikola ki? Tokiri. Kimufuula ategeera buli kimu amanyi buli kintu lwa nsonga aliko omukisa ogw'enjawulo. Good. Engeri gy'okijjeene nkitegera. Kitegedde my blaz. Ayinza okuba just alinako omukisa ogwamuna naye ng'okutegeera si kwe kuli awo nti kwa buli ng'okutegeera kwe kwa buwaze. Gwe bw'ova ddaasi n'omwogerako ensinga egamba abavubuka abo nabo beewa emirembe. Kati gwe atalina kye wali okoze kino bw'oti oyogera otyako nti ekyo kyaba Mukama teyamuwa buli kintu amaze okukiwangula entegeera eri hayi yabeera agirina buli kirungi yabeera akirina lwa nsonga nti ye Mukama aba mulondemu abo abangi. Gwe okumutegeera nti abantu bamulowooza si byali olina okuba nga omuliraanye ennyo. Oluganda ng'otegedde olina nakiwa budde bungi kutegeera nti naye ensi ye bwe mulaba buli kirungi eba yakimukola ate gwe amumanyi n'ogamba naye kati abo bafaaki okitegeera ate mmwe abakimanyi nti abantu bafaaki ate mutakinyonyola ate nemwongera kuwaana buwaanyi mubadde balabi balungi mwebale kubeerako kasanaawo oyina omumwa ogugwo ate neerusira tebatutwala babiri it's better anti nkuddiramu ansayo nga sinnamaliriza buli kyoyagala okweyogerera kwata kamera yo ogyetunuzeemu okyogere nga bw'oyagala okikola ki simple wamma mwebale kubeerako.